Obadde okimanyi nti osobola okubeera ng'okola avocado juice ali so tasty. Weetaaga only 4 fruits oba ingredients z'ogenda okubeera nga okozesa muno juice. Nkusaba obeere ng'osubscribinga, likinga, sharinga and leave a comment below. So mbeera nga mu fruits ze tugenda okukozesa tulinamu obutunda bw'otyo nga bw'olaba. Beera nga obufuna omakinga sure nti nno okyuzinga akatunda akalungi akayina kala ennungi munda nga bw'otyo bw'olaba, obeere nga obwozaako ng'emirundi 2 then budrying such that bw'oba ng'oli mu kubeera nga obuggyamu muli eri tebutonyolokoka mazzi, oluvannyuma beera ng'ofuna bawel obeere nga otandika okubeera nga obuggyamu. Obutunda buno bulungi, buyina health benefits omuntu z'osobola okubeera ng'obufunamu, buboostinga immune system, buyamba mu blood circulation, bukuyamba okubeera ng'oli hydrated bulungi nnyo, ne bubeera nga bukuyamba ne mu digestion. So wano oluvannyuma beera nga obuteeka mu blender, obeere ng'oteekamu bawelo y'amazzi amafumbe oba amazzi ag'okunywa, then obeere nga oteekamu sukaali nakozesezza at first zabadde tablespoons nga 4, then blendinga for 1 minute. Toyagala kubeera ng'obublendinga nnyo kubeera ng'obusigo bwekuba nnyo because bwe bwetabula ennyo oba n'obublendinga nnyo obusigo buno busigala mu juice ate ne bubeera nga bulabikira mu juice wo. So oblendingako katono then obeera nga oggyako n'obeera nga obusengejja bulungi nga bw'otyo bw'olaba, oyumunguzaamuko mu blender ng'okozesa ku mazzi amafumbe. Kusaba obeere ng'onnyambako okuba nga channel yange ekulaawo yeeyo Ugandan Kitchen. Nkusaba obeere nga ojjaawo oginyigeko then obeere nga osubscribinga awo ku button. Omaliriza ddamu onyigewo ojje wano wansi ku notifications obeere nga oclickinga ku all. Awo kiba kitegeeza nti ojja kubeera notified buli wembeera nga nina video gye uploadinze ku YouTube channel yange. YouTube ojja kubeera nga ekusindikira notification olabe nti nno nina video gye ntaddeyo, osobole okubeera ng'ojja olikinge, okomentinge, osharinge. Nkusaba obeere nga osharinga with your family and friends, onyambeko okubeera nga channel yange ekula. So please subscribe, like and share. So wano oluvannyuma nga tumaliriza okuba nga obutunda bwaffe tubuteeka ebbali, tubeera nga wano tufuna avocado nga bw'otyo bw'omulaba, omakinga sure nti naye mulungi nga ayengedde bulungi because ono agenda kubeera nga aleetera juice waffe okubeera nga ali creamy bulungi nnyo ate ng'ali a bit thick n'okubeera nga amuwa kala eyo. So makinga sure nti n'ofuna kedo omulungi. Kedo abeera nga akuyamba okuba nga aidinga mu digestion, akuyamba okubeera nga omuntu towunya kamwa oba okubeera ng'otreatinga omuntu abadde alina akamwa, akuyamba ku skin, atuyamba ku nviiri so n'ebintu ebirala. So wano obeera nga nfuna entangawuzi n'embeera nga nginaazaako n'embeera nga ngiggyakoko aka skin then n'embeera nga nayo ngisalaasala ne ngiteekamu. Ono entangawuzi ebeera nga etuyamba ku kifuba, ssenyiga n'ebintu ebirala nga bw'otyo bw'olaba. Then mbeera nga byonna mbigatta mu blender n'embeera nga ngattamu ne juice oli w'obutunda gwe twasoose okubeera nga tukola ne tuteeka ebbali. Then ono mbeera nga nfuna coconut cream naye ne mugattamu. At first nasoose n'embeera nga ngattamu half of it but later nakakozesezza konna ka 200 ml aka coconut cream ne blendinga everything until buli kimu kyonna kiri smooth nga bw'otyo bw'olaba, n'obeera nga osengejja okubeera ng'oggyamu entangawuzi n'okubeera ng'ofuna juice ng'ali clear bulungi nnyo. Coconut naye tubeera nga tumukozesa nti eri omuntu abeera nga tonywa mata obeera ng'okozesa coconut, almond milk oba soy milk. Zino plant based milk ze tubeera nga tukozesa nga tusubstitutinga with milk. Era bw'oba tukozesezza sukaali mu eno recipe osobola okubeera ng'okozesa coconut sugar. Yes, it is another alternative and it is healthy, it is advised and recommended okubeera nga omuntu amuyinako obusobozi osobola okubeera nga omukozesa okubeera ng'ofuna benefits ze. Then wano mbeera nga ntabulamu mu juice bw'otyo nga bw'olaba yebadde a little bit thick, so wano mbeera nga ntestinga okulaba nga sukaali yanozemu bulungi, flavor ziri bulungi. Then later on nasazeewo n'embeera nga nnyongeramuko ku mazzi. So right here nga maze okubeera nga nnyongeramuko ku mazzi n'okubeera nga nnyongeramuko kasukaali akatonotono nga juice waffe ali ready okubeera nga asavingibwa bw'otyo nga bw'olaba. Tali so thick ate tali so light, so kye kino kye nabadde aiminga at, but oba omwagala kubeera thick like almost like ng'alinganga smoothie then osobola okubeera ng'omuleka to that thickness
then nembeera nga nonaganishinze ne mint nembeera nga namusavinze like that. Juice ono awooma, osobola okubeera nga otestinga avok, osobola okubeera nga otestinga coconut oyo, oba tukozesezza coconut cream osobola okubeera nga okozesa coconut milk, naye nayagadde okubeera nga nkozesa coconut cream nsobole okubeera nga mufuna ng'ali thick bulungi nnyo ate asobole okubeera nga avaayo ng'ali creamy, so osobola okubeera nga okozesa coconut milk. Tusaba obeere ng'osubscribinga ku channel yange, likinga, sharinga and leave a comment below. Let me know what you think about my recipes mu comment section. Tegeezaako awo ki kye wandyagadde okuba ng'olaba ku channel yange next. Until next time, thanks for watching.